kubeera nzibu. Okusaba kwa Kyagulanyi okumusasula ebbanja lye eri abawagizi be, eddoboozi lye omulanga gwe nguzeemu, ettaano ze nzikiriza naye ankubye nnyo kubanga abantu bagenda kubeera bangi nnyo. Tewali kyakukola kubanga ebbanja lye kalikoza amagoba. Yampa akamyu n'amaliriza atutte ente naye tewali kyakukola. Bugwanyi Sentamu Bobi Wine abongereddeko 50,000 bayigenda okuyingira ku ssaawa emu paka ssaawa 8. Nawulira Kamere n'agamba Dokita wa Uganda Jose yaliba Sudan n'agamba nti nno mulekiranga tusaba Krismasi nnaku muba muzimanyi olujja olumanyi mwaka mulambo olwetegekedde mulekera tusaba Krismasi. Baba Jose ekyo kintu yandibadde akigamba abantu abali mu kirasi working class, naye kati waliwo abantu abawansi tosobola mugamba kigambo ng'ekyo. Abagambye nti kansenvige kana omwana n'alwala ogenda okulyamba omwana ameze ekinoso ye kati abantu abali waggulu ebiseera ebisinga tebamanyi kikiri wansi eno. Kamere aludde ng'ali waggulu kati yabonaabona ddi kuva mubuka nga yakava okusoma n'akubirawo hiiti kati ddi we yabonaabona akoze abaana bamuyita ddadi tebamuyitangako ekyo ate kyabujega ekyo wokyogera kati gwoba mujega wakati Kamere wamanya vali y'emmotoka gye bamuwa lwaki tafukamira ebyo bikadde tobizza omuntu wakuwa milioni 10 n'agamba tofukamira mwebaza milioni 10 ku standard yo tosobola fukamira kati nze n'ettaano nfukamira nze kati kankulage omuntu ng'akuwadde buuyi nga tomanyi vali y'ekintu kyakuwadde yakuze eddadi yaludde waggulu ate kati lwaki abaagira akuze eddadi naye nga kyolina okumanya ennaku enkulu twaziyiseemu waliwo abataziyiseemu bulungi mwongere kukola bukozi anti kati olina kwongera kukola ate oli tolina mikono olina emikono kati ate omulema akole ki sikukuba olina kwongera kuteeka mu maanyi kukola ate nolina kubana mu mativu n'ekyo kyolina zino ennaku oziraba ndi mu mativu naye era embeera si nnungi anti zino ennaku oziraba za bulijjo toli nnyonjawulo kati gwe tolina famire wagana okuwasa oli mutusiri walirako mbonnombo ennaku zakuyisiza bubi walibadde ogenda ati kati olina omukazi ewo wabadde oyagala kuziwaani wazaalibwa wekka ama tubagaliza ennaku enkulu eggandaalo mu kubeera mu ggandaalo eddungi tubagaliza okumalako muleme funa bizibu. Ababbi bangi nabo bakyateeze banoonya nabo kuyita mu festive season tebalina mulimu. Obubbi gwe mulimu gwabwe obubbi gwe mulimu kati naye anoonyaani gwanajjako ssente akwawukanye ne ssente naye asigale nga abawe ate bali abayitamu mulungi era buli waava ewaka aba agenze kukola kati aba agenze kukolera mu nsawo yo olina kuba sitede ebiseera ebimu ebyokucakala obyerekerezaamuko odde mangu okanga bukyali gwazze ewaka ga bukyali toyinza kwejjusa nze n'okutambula sitambula mbeera mu nnyumba kuba ennaku yange enjumanwekubagiza nnyo nti bwe busibu sikwekubagiza kati oyagala nimba abantu eno vidiyo si yakwekubagiza si yakaabira mu vidiyo kaaba gyamaziga okabe nti oli bubi tukola vidiyo yabye ennaku bukulu si yakwekubagiza taata anti nange oli mwana muto omuntu oli ku diguli yakubiri lwaki diguli obintu bali bagamba mbone kalabu terimba kati gwe lwaki ekulimbi nkulisayo muna ababadde ekiwatule omusajja akikubye anti w'amaanyi abantu babeera n'obyeyogeza ku social media naye sebe bajjuziza ekiwatule waliwo n'abagabye ente ekiwatule ebyaddala abagabye ente eggulu limu ku Krismasi ambaliwo abagaba ente ku Krismasi toyinza bategeera kati nga bagezaako okuba kivulo kyekiwatule niye bakuba bbali oli n'agaba ente ku Krismasi ate ng'agaba ya Krismasi
abantu bajirye kali yali gabe ani oyina gaba before ani oyina gaba before no gamba teteye kulyo ku Christmas nyina bagisalenga 24 jigabe nga 24 negwe no jigaba te ku sawa ya lunch yennyini ani ku Christmas so abantu abandi balowooza ko okuyita mu byobufuzi okuba kiwatule basemba nakyo kuvadda buli muntu ayina okwetegerera ayinoonya ssanyu weriri kiwatule big size baby cool yagizimba nga yeriko essanyu nga 26 ne wataddamu kulanga abantu baba bakimanyi kiwatule waliyo cream aba musician cream of musicians nabugabo omuntu akimanyi bulungi nti waliwo abava e Kampala ne bagenda nabugabo beba abantu abazimba ekintu kyabwe nga wobadde olaba nti no kati Buganda naye yazimba enkuuka nga 31 shwaddiru noba tulidde kulanga olina okugenda mu nkuuka 31 wakati omwana agirinnyeemu eggere olw'enkwacyo ate kikola ate Kenya andi wuuyo ate akutaddeko competition kati ate onaakola ki ate nga yesinga okwogerwako okitegedde bulungi nyingi enkuuka weeri era omutanda agenda kubeerawo nga ggulawo omwaka naye n'abakwakki nabo gye bali kati gwe omuntu gw'ogenda okuweyingola be wawona akola ki yenye kyabadde kiwaatule wabadde abaana bagaye muna yajudde saa 6 wabaddeyo abaana bawala anti abantu batandise ku makya okuyingira kuva ku ssaawa 3 ejangu gyabadde migguli olunaku lwa family day out abantu bajja ne family zaabwe jukira abaana badde bayingirira bwereere kitegedde bulungi mbuuza anti weesiriwazanyo nabaddeyo ne family yange n'abaana bange bonabona nabadde nayo naye ng'otunuya ate bakazi balala nga bagenze ne mama w'abaana nennyoko naye nayo mukunsiribalira kati anti babaddeyo ebikazi abasajja bo tebabadde abaana bawala babadde eri nga banyirira naye bali kunyirira ne bwejjisa ekyakutaziza mama w'abaana abaana bawala babadde abantu baalidde abantu baanywedde abantu baasanyuse sound yabadde kiriya amataala kiriya ng'ayagala okulaba Premier League tiwejjusa mbulabira ku ssimu entimbi nga weeziringa nnya nga ziraga Premier League abali mu VIP ng'osobola okulabira ku stage ng'olutimbe balubateereddewo weebali teriyo muntu yafunye busago yenna nti ono simu yagudde mu babbi security ng'eva paka eno waggulu nga ntinda mukubonabona mwoyita munamunamunawo waggulu security nga gguluggulu kitegedde bulungi ye security kuva dda teri muntu yali afunye buzibuwa kiwaatule abayimbi bazze lwakuba abayimbi abato bw'olinayo kahiti kamu temuddangayo kujja ssaawa 3 nnya kutusumbuwa mukeereeko muyimbire mbano ba upcoming mujje muyimbe nalabye y'abayimbi eyabaddewo okuva ku saa 12 oyabaddewo okuva ku saa nga 2 n'atuusa ssaawa nga 5 bakuyimba alini yazze ssaawa nga 5 ez'okumakya kirizuda gwenjogera naye alina akatuli ku bwongo ani bajja kuvuma abantu bagenda bakizuula mpolampola mbu totegeera ate nga gwokyereetera abantu okukizuula nti totegeera oli topu era mmwe abali eyo nga mulowooza mbu ali ne sikiini mujja mumusuula ajja kugwa yekka ekiseera kye kituuse ng'abalala we bazze bagwa abalala bazze bagwa n'ayimba n'aggwako yekka naye nga osuubira nti nno ogenda kubeera eyo nti ogenda kwesimamu ali ne sikiini mbw'omulemesa gwe ojja kwejjusa wekka kiri kisenge tetumanyi feva ye gye yagijja oba Katonda oba ayina musawe we muganda singa ebyali byadde bandigambye nti yagwa mu nnyanja kamini nga bamusibako okugwa mu nnyanja ali ne sikiini amaanyi gaalina mumulabe mudduke mwe mugenda muyita mu byabufuzi sime yayisamu principal amaaso ebyo tobimubuulira kiyasooka okumanya nti nno mwalimu omukubye naye abantu ku ground baasigala bamwagala kyekyamuwa amaanyi naye mukola mutya ku ground abantu bamwagala gwe n'owo basibako owuwo bo baagala oli
Italian Skin yabadde mu million 10 festive season ali mu million 10 zayimbira plus si 10 flat 10 plus zayimbira ku kivulu muli kyo mulabako manya akutte 10 okudda waggulu tuli muyimbi yali akikoze ekyo omwana ayina omukisa gwe pala kuba yazaayi nabikisa abitegedde wimpa zamulinyidde ku stage sabitegedde oba yayimbye nnyo n'akola nnyo ng'ebivulu yabadde na bingi nnyo najjanga akooye nawulyanga omutwe gumuzito waabwe weyiira amazzi n'agamba bannange empulira bubi muleke nkome wano nti wa yimba abantu kaba mukkiriza okuvaawo n'agukuba naye ng'olaba yeekaka bwekasa bandoza kukoowa Kitebeba kabasiba bakwacha kuba misana kiro kimisana kiro awo naye wakolera kati naffe tuli ku mulimu ye yeebase negwe mulimu gwe fani atusasula Kenzo najja n'akikuba Federili ku mulimu Pastor Wilson Bugembe yakikubye Levi ani atakikubi Mudula ina akakazi akanyirira bagamba mukakazike kanzita akayimba nako kanzita era nagamba sanga kaline wotasaawo mataala anafuna mu sente mu budde bukyali kaline wotasaawo mataala kasobola okwakawo wonna ko mukazi omwero omumanyi tuvala babangi bagenda mu bizigo bagezeeko okuteekawo embeera kubanga bali abakazi abadugavu sibala n'eggaali z'abayimbi nazo zisusse nalabi bakataliya ne kando nga bazze n'abantu nga 15 ngamba kati babakuuma baleme ebbala epinga abantu nga basatu basikiriza nnyo balungi naye wabalabye ate gatigamba wagamba olina kyayagala okukola nga tonafa nsisobola abantu bambadde jump suit abaana bayitiririza okutambula n'eggaali abayimbi baka staging nga bagobayo abantu nga bakkiriza onajja kati abayimbi bwe babeera nga 5 baka staging ekubako eti buli omu n'eggaali ye gyakoze eki jazze nayo nze nawonye ne stage ebintu by'abantu abangi sabimanyira anti ewamu baali babigaana kati baali bagamba nti n'ebivulu bikoma saa 6 ewamu kati ebintu ebyo nemukula nga temubimanyi naye babakkiriza mu nnaku zino nkulu zokazako okukeesa naye abeewammwe omanyi ali kati jogera ate abantu ate kati batugere bukenya abantu tubate tukyanyuma ebyabadde ku kivuulu Eddie Kenzo we yazze n'ayimba Eddie Kenzo n'akiggala n'alina sikini najja n'amwegattako ng'ali ku stage omuziki ne gutuuka ku climax kati awo Bebe Cool bwe yazza ati yabadde ono alien skin olavuddeko Bebe Cool najja n'akikuba bannange sajja akyalina amaanyi oyo nalabidda nze ndi baka stage ng'omuyimbi agenda n'ajja n'ayimba ennyimba 3 n'akomawo nga tasobola kubuuza nogamba wayiteba nga aweekera abasajja ba Bebe Cool bakaddi ali myaka 45 akuba ennyimba eziwera ennyimba 6 non stop n'anyumya ng'alinga atanaba kuyimbako basajja balina gaasi balaba edduka basajja n'akikuba n'aleeta akaana akayimba akaze ne biyataawo kana nga kayina eddoboozi bafunye leema w'enkya mukenya kimala naye nga kyemulina okumanya number 1 big size Bebe Cool respect kiwatule ate tugende mu nkwakyo tugende ne mu lubiri salute wawanyi nokataga